Baganda bange mwebale nnyo mwebalege. Tosobola kulaba kisaaganda kya Mmuli Nkuubiira nga kigombedde mu magandaazi n'obuuza nti oba byali birumbirumbi. Kabe kasinge okulaba entoloomolere y'emyene egijja gyeserejjera ku bukukumbo n'obuuza nti owa bino byo byali bidaalimbo. N'olw'ensonga eyo tulina omumutendereza n'omulalamira oyo Ssewannaku Nnamugereka Ddunda munnange aleetera ennyonyi okwabulira emiti ng'obudde bubunye emiwabo ne zigenda ate nazo ne zinoonya eky'okuzza eri ekisakiro. Nze Kanoonya Juma tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka. Tuli balangira abava e Bukerekere era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimalempaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Embuli ey'olunaku olwaleero ekutuusiddwako omuzaana Nannyonga Margaret ali New York City mu ggwanga erya Amerika yakutuusizzaako embuli y'olunaku olwaleero. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba nti ekyoto ekiboola enku tekyaza vvu. Ekyoto ekiboola enku tekyaza vvu. Ekyoto kino nga bw'okiraba evvu lyakyo lingi lwa nsonga tekiboola nku aa tekiboola nku n'olw'ensonga eyo e, e, evvu libeera liyina okwala mu kyo kubanga mu nku zino gafuuka amanda ate ne gavaamu evvu bassebo ne bannyabo ebiseera ebisinga olugero luno lutulabula oba embuulirira eno etubalabula bw'oba oyagala okufuna ssente muleke kuboolaboola mirimu muleke kuboola mirimu bagamba nti gundi yo kya kasooli owoza kimu nti nze sisobola kukola ebyo byabataasoma bakugamba nti ye bannange lwaki wano waliwo egundi genda otambuze emmere nti nze amaze yunivasite nze nga nkola ebyo okusoma kubatuma kuboola mirimu tulekerawo embeera y'okuboola emirimu baga nti agendako ke saudi arabia okuba ekyeyo nti anze siva kuno sisobola n'olw'ensonga eyo tukwogerako ng'ekyoto ekiboola enku ne kitaaza vvu togenda kufuna ssente ng'oboola emirimu oba ng'ososola emirimu genda mu kikubo weetikke ku migugu munnange ee omulimu omulungi we guli kusangira nti nze ebyo sibikola ne muddira emirimu egimu ne mugyawulamu nti amawanga bwe gati ge gakola egyo amawanga bwe gati ge gakola bwe gityo ate nga mmwe ab'amawanga abeefuula nti muli baana ba boobo temukola mirimu egyo mwerya nkuta za mimwa tubageraageranya n'ekyoto ekiboola enku ne kitaaza vvu olugero luno lutulabula tulekeraawo okuboola emirimu bwe tuba baakufuna ssente tulekerawo okuboola emirimu bwe tuba bakufuna ssente kubanga ekyoto ekiboola enku tekyaza vvu bannabyabufuzi oyagala bakuwa akalulu bakuyiira akalulu ososola mu mawanga amawanga ago mwe mugenda okuvaamu obululu obungi obugenda okukuyisaawo ososola mu mawanga Kakati ggwe ab'amawanga bali b'ososodde banaakuwa batya akalulu? Kitegeeza era naawe ofaananya ekyoto ekiboola enku ne kitaaza vvu, tojja kufuna bululu bungi kubanga oboola abantu era obasosola. So n'olw'ensonga eyo olugero luno mu ngeri endala lutukubiriza buli bantu okubayisa kyenkanyi kubanga buli muntu ensi agirinamu omugabo. N'olw'ensonga eyo embuli ey'olwaleero bwetyo weebadde ng'ekutuusiddwako ate omuzaana Nanyonga Margaret e New York City mu ggwanga erya Amerika yatuusizzaako embuli ey'olwaleero. Kanoonya Juma bye mulinnanga. Mwebale nnyo mwebalege buli kadde amaaso okuteekako emmambo ne tukalaŋŋanyako n'okuluŋŋamya ebikutte entimba n'emigadde. Bannange mwebale nnyo mwebalege era mulimbula bazinga. Kale nange kampaapaalire mu bbanga ng'omukaŋŋanka ogulidde olubugumu lw'oluyiira lw'ekyanda, naye teweerabira tuli mu kusondera ekitabo ekiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino tukisondera ssente, buli alaba embuulirire zino kwatibwako ekitabo kino kifulume kuba kye kigenda okununula olulimi Oluganda olwali lwazaawa. N'olw'ensonga eyo buli omu ky'akutte tukyaniriza era osindika ku nnamba y'essimu eyo gy'olaba. Bannange Aa kambite kubanga omwana omuto naye atabbeere n'anyeenya omutwe ng'alinnyiddwako omukangwa ku jjoba.